Kafusa kansabuni. Wanji. Ankansabuni. Kafusa kansabuni. Kasukari. Kafuse kasukari. Oh, omunyo. Kufuse omunyo. Tetuchaliana. Tetuchaliana sapa. Tetuchaliana lunch. Tetuchaliana. Boda boda zisera nyo. Ne taxi zisera nyo. Ne senga tusera nye chimereche bananga tusera nyo. Kona amange manina nyo bulichi muchiri waguru nyo. Akasabuni kafusa akasabuni. Oh mama akasabuni kafusa akasabuni. Na machala mbaniliza kumukutu gwa fe ugo msao tinto lunako lwalero kasione timuli kriya ali ku kamera mama ita msomesa bim, bim. Yes yeah. Yeah. Sawe na lenga. Yabengena shua ndechi fana nchiri clear. Rampamp ino. Atali ku sound wa mita Douglas. Bibi. Anti-angel. Alali. Anti-angel. Anti-angel. Ya tusabula. Anti-angel vichina ye. Ya man. Zize neo mkulu Trekaman. Ya man. Trekaman chechiruo. Mwana tuli. Teri nyobi akabi. No. Naenga just fetuwa sala uko ya galawe ya gazi. Okay. Chijia chichiba chijia. Ndonge tambule etia. Ndonge mwana sinu unji na kamu. Chichi. Ndonge chabula munyo. Ebintubili waguru. Elanga uulilanti ebintubili chimuchili waguru. Enafe vitu kwe vitu koze sana webi yeyongera. Aba video batu sera. Aba audio batu sera. Jetu kubile nyimba. Jetu za advertising gida batu sera. Juzi nabadene msaja wangu EDD. Nga ya garavana mundongo. Nga studio ajitunda. Amaji te gawanika banyanze. Na munga bedidio. Bedidio sura. Vamu kabadia. Edidi tagezana sura. Kuvanze zenzo muku bafanibe. Kuchitegera agume. Mwana tuja chigusa. Tuogere kundongo. Kovidi omuvuna watu wafumba kaka unga. Watu ndake vikajo. Wakole mirimu minji nyo. Wada puchichi. Mwana. Ngangeza kira coping up nembera. Tinta. Nenge mbira mwana ila teina. Chitegera kwasaganya kanono, kwasaganya kalino, kwasaganya kano. Nenge ila tebugata. Chitegera ila tuwamanize ila tetugase bulungi. Nenge wade tuachivamu. Nenge ila atuwali tumaini atuwe tunachivamu tugenda kola majama anji. Ate cheyongera kwenye gabu enyezi. Nene nga anda baba imbi katina kuzinu. Baba sera nukusera wali milioni meka. Baba ita bulichivulu. Bibulu sina ala banyobi sala. Kubanga ebisala biri mu byale. Basera naye nabera bakolera mbulumi. Okay. Okitegera. Akolera mbulumi video bamusera. Ebintu engoye bazisera. Buli kintu badansa biki. Okola video ya maanyi. Chitegeera. Okola video ya maanyi oyina okubeera muko na akasenta ya kugamba buli equipment. Okay. Njakujja. Tinto onsabe ongambe script yo yetagamba dansa kikumi. Leta gobi motoka. Njagalengoye season eziliko bagenda tunga ntunge. Njagalengoye za makomera. Katengea video ya mama. Elimo video engoye za makomera. Okay. Elimo engoye za police. Zona tunga ntunge. Omusajja akwetere bill wetyo. Video malizenga video jo jumali de million ngatano. Nga just ebikozesewa bi. Ebikozesewa chi for Yeta natula na kuseto na mulo oza nako. Yes, is it utanabazisa? Kati ya watu chari yao mwana. Na ula baba imbi basera. Temuba ninyo. Juzi narabe president wa Tanzania. Ya kwataganyeko ni ragadi. Okula vangaba mekinga shua nti. Amageza agadi Tanzania mu music. Gajako ni Kampala kuroza chisoboka. Senga chakole wadda na esi manyi na kumanya kubaja ya jala gachari wangi na esi manyi si manyi mwana mitu hivyo. Gamba yene Tanzania bamekabu ulavira bachikubie kubanyeko babidi omu. Ayala ulavi Kampala siba, chikezo gundi ya ise mwenye wechitio. Siba amanyi nyo chitegira. Ne just government yafe edeko kukusaidi yafe. Just katibatwe wani lako bala ganti boba sivolo kugira ne president wawe. Bichi. Nina fitu uwa fina ya jia ingile monsonga agamenti ya majie ate mfocho ganyi gili zenyo. Simanyi baga jeko seneza bana. Simanyi baga jeko seneza posta buli bana webe la mchifo buli bana webe la mchifo ya mendoa wana ulia mitu wale vili
mitwalo eri. Eh. Then no bala bala mau. Drive ya mitwalo ba asatu oba 10 o 15. Eh. Ogenda kwekanganga Radio TV. Ngatonna ingatonna tekayo chivuru. Millioni ngabiri zigudde. Ateka tibano bachariwa mweba gravito mtu ujua avaliko rugugu. Abo sasi na basasi. Abo sasi, beta demo mugua. Na henga, umulimu guwe mulimu. Okay. Wete kama umugua no gamba kanzika nesa dakolo abantu bangi. Kupeja tuja kola, tewele chigena tule mesa kola. Okay, tuogele kundongo. Nyimbe zibade zitambula, sente bipapula. Luimba chula la mama. Mama. Kugamba, nyimbe zibade very inspirational. Adenze ate katia nategedenti ataba ntumuana, ataba agaranya nyimbe. Beza makuru. Nalini nziruka nyo speedy. Basiba wa mutayimu. Na ya kati adena nadanso kulaba audience ya bantu. Umuntu kuna gama mwana angi. Jango nyimbira kaimba ako kumukolo guange. Ne kale ya wadoga masente vipapula. Sika ambaga na ye. Jango. Enze kankole de. Kati treka kambuze. Very many people ask. Ostand is ote the test of time. Tikubanga Trega kuva mwena tani kukukulida back in the days ya kukina miaka ntijia amanyi nyo. Yes, yes. Bili, up to bili, now, woja uvao. Nzija uvao. Uchikulu otia because ibibe Uganda kastava uvao. Kedia ya gala kudamu ulira. Kedia ya gala kudamu kuulira. Kabadoka wa kuteka moldiz. Na hala vye chifurucha moldiz. Chabu wembo. Chiri kutapani. Ya, nakena njika. Kuliko treke. Nika ya treke tali moldiz. Kana wa kutoka moldiz. Bade wa antadeyo. Kula chansi na rubega. Bade wa antadeyo. Ano ya dayo. Kuna kuwa imi. Kana uzo kuteka. Nya munga treke tali nabati. Nga ya gala kuteka. Nunga treka kwa masaparoti. Treka kwa. Ndekale mbuza abuza abantu amandu amamanyi ndi mukuru nnyo abamanyi bali awo kati naenge ekisinga obukulu bo bagadde bakuteeka ekitegeera ye kasawulira nga kayimba alinga yakawulira edda nga akakubamu wandaba ng'omupyanga nga ate era munyongera nga muwamu naenge ekisinga obukulu ndowooza kwatagana bulungi n'abantu. Okay. Kwa gamba wade mubera mwe mbere zitakwatagana mubera mwe nsobi mu mirimu samu ya samu au naye abantu wanga ne manager ochusiza si papa kitonsabona obadde na ogeza ako okitegera kati okwatagana mukono ono ne bigana ngo gamba ize okitegera ngenze maso ogenda ko kumulala ne wabanga ebigira gama okwa singo obukulu kusigaza nkolagana n'abantu etali nnyo tali bulabe ndi wademwa ukanye musigala muogera ndi asigala kubira na gamba akubira ni wabata kubira naye nga tomuina ko John kushegera chikulu cha John chikulu cha John kuteke osigalo wegama egame wejja ko stress za abantu osigalo nyirira osigalo totobera mu omanyo omuntu akolima afana na bulala naga mwana ero mulaba bwati nanyi mitimu jimwezi ajakula boyo ajakula chakula ba gamba buli zero bero gama mwana bantu bantama tewe gala nako katinga ola wene yagala wana ochisege zero gama mwana ha mwana sweet kidio ha suno yo yantama chegera bad mind kade gobera obezi chali obo ludo mulabako engo genda yo jabera obaya kade ngana yakunonya kati gambu zetrika mwali abayimbi abali kebisere ebyo abali bachali bo ba megadi megadi ani umulali yali awo abali bachali nyo megadi megadi and ani umulala waina bachali bo kati ebisere ebyo bachali ba nani kwani kati nze njagala okuboza kati nze tugenda okufuka abachali ne megadi ngale tumaze kulwana ngatumaze kuyomba muko wazoka muzimu kubamu twazoka kwe kubamu ku ngoma atene tule kalale walo tuwe yatugatte yo saje ze jinja katugenda okubaya ngatuli bachali walo chali wanga mla swikida chali omulalani Aniawa. Amajega, Garedi Banton, Ronnie Banton.
ani yao mulala maji na abo na machali bobuli guoyo geera abo bali bulaya baraga beni abasinga bali bulaya inachiozo chogena ke bulaya ekiro owanise ndongo ye Uganda owanise ugende ko bakucheye yo ba Germany owa mu America ogirobereyo kati ebintu byogende bulaya Ebulaya ekintu ekitwasinga okutwala abantu ebulaya zibeera appointments n'ebintu byebulaya byayikamu amazzi kati tebikyalinga luli ebintu byogenda ebulaya mwana oteka okubeera ngaolina ekintu kyogenda okukolayo okitegeera ogenda Dubai ogenda wa ogenda UAE ogenda Canada ogenda Sweden oyina okubeera ngaolina pulaani oyina okubeera nga nga togenda kweyiya bweyiya byokweyiya at least okusigazaamu katiibwa ko kitegeera ojatukeyo musajja tandikukukira amawulire ate gadde amawulire ate gadde kakaba nange amagye twagasanze ululu kati myayo yanoonyayo ki gamba onanike okuba e Uganda bane mumpereze yakakade banange mumpereze yakakade diaspora simanyi biki okitegeda kale otandike kutawanya abantu ate boolese naate bewandibadde ate olabirira okitegeera kati omuntu akulaba kati saa zino woba onoonya management oba manager kintu ki alina kuba na qualities ki Sawa zino manager kwa tolina sina manager nenga manager ateka okubeera nga isoka nga alina sente manager kituufu manager kade manager angu okitegeera kadi manager angu ateka okuba ne ekisinga obukulu money ekyokubiri alina okubeera nga ali ready okutekinga risks amagezi gange nga tusobola okugagatta n'agage kwajjukira oba na sente olumu oba toli mu ndongo wetaaga amagezi g'endongo endongo njikubye ebbanga njimanyi kati ate wonneewala n'ogamba ozze kumanejinga obanga ntwalako ebyange ogenda soma enamba enamba yange eri namba yange osobola okugira 0702 713878 Trekaman Kisubika Salongo in the area chali wange ono veterani tumaze for long time mereddemu mubereddemu and kijja kunsanyusa nnyo nga manager avudde na ku channel yange kati tanalaye video yamwe ensanyusa and Trekaman ndi willing okubeera kumukumanya ate nange ndi willing okukola Zende weringa okola kasa tubanga tusobola okwatagana. Ekwatagana kyekikulu. Kwatagana kyekikulu. Okay, Treka. Abayimbi temwina kye mwogera ku mbeera y'ebintu ebirinye wabo. Ebintu ebirinye bannange, ebintu ebirinye. Ebintu ebirinye ekikulu n'abantu nabo bakowanya ebizibu. Abeera mu bizibu. Soko ulire kankubulire siku kutya kwogera. There are sometimes abantu oyino bakakanyamuko. No stress. Okay. Omuntu avudde ku mulimu bamugoba bamugobye ku gundi ku kulugudo. Mutembeyi bamugobye ku lugudo. Taina kya kulye waka. Abaya katuninga ka radio ke agenda kuya Treka amugamba owai ebintu byekanamye wamanya bonzi ayandi badaka kana muko aga zipresa zeyo no munyumiza ku chi baby ana chikubemu baby ga chikubemu ochisegera Treka zake kyani yani mugambye nywamu nywamu chikubemu wadde landi road ya manja anze sibiraba landi road ya manja anze sibiraba banange munyumize eri problemu zamwe kugamba ebisere bisinga gobera mugazi sukali ali ne ababiraba naye nga yetaga muka break babi manyi okay nafe mbera tujimanyi nafe tunyiga Treka mwalia mwalia abasajja bali abati okwogera ebisera biri kamili yaiba moto Treka Ronald Mayinja Bobby na imba time bomu bani basajja bayimbe nyimba abasobola okulya balya nefe fere tuli bali
Okay. Kitegeera. Mm. Fe twayingira music waffe nga tuzze kuyimba. Mm. Womanye banga abantu lye bandabiridde. Bwekyanga ntandika kuyimba. Mm. Just guba mululu. Okay. Noyagala noyagala okulyamu kwenyinjiko. Naye nga okay. Trekka. Mm. Soko tuwe mukawo. Mm. Soko nkaweleza abo na abalya. Mm. Wabali okay. Muyimbi nga abalya. Ze just mbera onenda bembera. Okay. Nenji relatinga. Okay. Nkaweleza ne nalongo wange mwana yandekawo. For tweet among better, we teach. Embedded in a very nominal to Maragendo Somesa. Wava Iga, Ige, Wata Iga, Yamani, to be able to deliver a message. Araim Bacano, are we a prophet, Siano? Trekaman Kagendo Imba. Eh. Akawezaka, Imbi Mwena, Avaria, Avaria, Gatamuk Sidiavan. Eh, Simo Bubing, Avadian, Simo Bubing. Okay. Eh. Sente bipapula bupapula tebi kulesa omulunja kwagala mai mai ebipapula togena ne bipapula darling ebipapula bupapula nebi kulesa omulunja kwagala baby titogenda ne bipapula oh oh kulabula ebipapula ulira kwagala nyo Maria omukwano goguma nkwesize nyonze munda naye tondeka matiga mama banje simbi zaba chamya kastapu ne simbi omukwano tonyumya tafayo kukulumyanga emitima abajire kajikaba mama nayo gumanga ebizibu nga bizogumanga teri kitagwa kuuma bwesigwa Maria wange tinta onyweranga ebizibu nga bizonyweranga nga bakulese tosumolo lazipu kabite wange Waji. Sente tuzagala nnyo naye tezigula mukwano olintunula koti asenga nga nkutte ntole sente bipapula bupapula tebikulesa omulungi akwagala ensiyo ogifangako nnyo abantu abo bafaako bambi ebyo ebipapula obupapula nebikulesa omulungi akwagala baby ebyo ebipapula togenda nebipapula togenda bambi bambi mama dia yenze yatondebwa okukuwa keya abaana baneka nga bapeya walainga bapeya yaganoyanga Yo, ja. Benange. Senga mamirira. Senga sabude. Enga trekka. Obaka obusemba. Obaka obusemba. Ya njagala. Obaka obusemba. Sawa justi bana Uganda mwana. Babere bagumu. Okay. Era. Tukole tomanya. Luli bolo. Temu kutetugwa mu manyi kubuli ombuli omuchakola kyo nabere na manyi. Okay. Kitegera. Enembera yaliwo era esobola okuddamu nekola ki? Nevao. Katimba kuba kasemba. Esema. Taka sabuni. Kafusa kansabuni. Wanji. Ankansabuni. Kafusa kansabuni. Kasukari. Kafuse kasukari. Oh, munyo. Kafuse omunyo. Tetuchaliana. Tetuchaliana sapa. Tetuchaliana lunch. Tetuchaliana. Boda zisera nyo. Ne taxi zisera nyo. Ne senga tusera nye chimere che mananga tusera nyo kona amange manina nyo buli chimu chiri waguru nyo akasabuni kafusa akasabuni oh mama akasabuni kafusa akasabuni na machala batusera nyo wali kumbudo batusera nyo Raba. Anyway, njagala beba zaad. Follow again. So, Tita YouTube channel. Much love and respect.